Kati Bob Wine wamaze n'ogenda e UK. Buli awo mbu Firichi Balama. Firichi Balama nga Bob Wine ali UK. Temumanyi makomera gye gali. Mutu asamira yasamira. Mbu Firichi Balama nze yamukwata. Nze yakwata Kibalama. Temumanyi chifu jaji jasula. Mulinga amazi. Nze temuddanga mu okumbulira bye bya Firichi banya Kibalama. Wano Bob Wine si abatwala mbu abatwala mu Uganda empya. Si abalimba. Kati muli awo mbu Firichi Balama mugende eruzira we wali abasibe. Temuddamu kutwasamira. Wano Bob Wine yabalimba. Simanyi Museveni avaako Uganda empya ngate mumunenya principal. Ali UK ali mukweyagala. Mugende wa Chief Justice. Yakulira amakoti munonye Kibalama. Abawandikire bagita batya mateeka. Kosipasi. Bagita batya mandamuzi. Where you bring a person dead you are alive. Mwe baloya bagita batya. Okupasi kulipasi. Mintu byalo nabyo sibitegeera bulungi. Waliwo eyo gye bakola baloya mbu omuntu ne bamuleeta mu court dead or alive. Bagita batya mandamuzi. Oba kosipasi kulipasi. Principal agende afune baloya bawandike kosipasi kulipasi. Where they bring a person dead or alive. Temudamu kumanja Kibalama. Nze ya mutumayo. Wano Bob Wine ku Edi Mutwenga yateesa. Wano mukute Edi Mutwene nubiyaniri. Bob Wine yateesa ne President Museveni. Nala ina ntalidda mukola strike. Abasibidde ba Kibalama makomera ye principal. Singa nubiyaniri yabadde mukomera. Singa temuteesa mmwe. Teba President Museveni yabawa sente. Babi wa sente byonna biri wano. Ndete memorandum of understanding. Bob Wine yakola ne President Museveni. Nga batanubiyaniri Edi Mutwe. Adera ateese bate Kibalama. So temuddamu kutwasamira. Nze sira gwe natuma mu struggle. Struggle girimu weka n'ennyoko. Mu junior, where is Kibalama? Nze speaker. Temanya nita mongi jasula. Wali ekololo. Mugende mu banje. Temutumalako mirembe. Wana abana bafiira mu struggle mwabayamba ki? Yasidika umabana be baliwa. Franka eyali bodyguard wa Bob Wine abana be baliwa. Muri wano mbasimanya Kibalama bulingi Kibalama. Ndi chief judge. Kwano mwaduga mwagala kujjako Museveni mwakomawa ngate mumujjangako. Just mubera mbitu bya nonsense. Bulingi Kibalama nzamu yina. Kibalama ali wange. So let us be sober. Mwemba mwagala Kibalama mugende wa Chief Justice owinye dolo. Mumugaye twagala Kibalama. Nete mumubanjiza wano. Saa ntu bya kisiru wano.